the buzz yuji kwetuli the buzz yuji kwetuli nga buli jona eka nso kemba buze komwe na abatu goberera okuva mu bitundu byegwanga ebyenjawulo kansubire buli kimu kitambula bulungi. Finally President Museveni President wegwanga yavude na ayogera ku bomu izabwa tukide wali mu kibuga Kampala yavude na ayogera ku bomu zino bomu zabade biri emu yabwa tukide wali ku CPS endala yabwa tukide wali ku Parliamentary Avenue. President Museveni mu bigambo bya agamanti okusokera dala credit ajiwa aba security abasobodde okukola ekisoboka okulaba nti balemesa bomu eyokusatu ebadde egenda kubwatukira mu bitundu bye Nansana era oyo mutuju basobodde okubanga bamwangwira ne bamukuba amasasi era yafudde. Naye President Museveni agamanti ono mutujo okusatu nga tanaba kufa yasobodde okubanga abawa information emala okusobola okulaba nti balwanyisa obutuju buno. Abagamanti amanya ge bade bamuita Musa Mudasir oyo mutuju abadde agenda kubwatula bomu eyokusatu mu bitundu bye Nansana naye basobodde okubanga bamwangwira era bomu eyatulise ku CPS omutujo oyo eyatulisiza bomu eyo ku CPS bamuita Mansour Othman yoyo gwe mwalabye mu katambi nga weseka baga nga yambadde jacket ya black yoyo yasobodde kubanga atulisa bomu wali ku CPS era omutujo eyatulisiza bomu wali ku Parliamentary Avenue bamuita Wanjuch Abdul bona basiramu era President Museveni agamati bano baba bava mu kabinja ka ADF akalumba egwanga lya fenga basinzira wali mugwanga eriya Kongo wabula agamati tugenda kusobola okulaba nti tubalwanyisa. President Museveni agamati bano beba mukuba tuju abatusa obulumbaganyi ku Jeno Katumba mwezi ogwa June mujukira bulungi era muwalawe yafira mu bulumbaganyi buno wabula President Museveni agamati government ibadde ekoze ekisovoka okuva obulumbaganyi obwatukwa ku Jeno Katumba era agamati abamu kuba tuju batibwa era agamati abatuju musanvu batibwa nga bagezaako okudduka era agamati kinana mu omu baba kwata bali mu makomera era agamati nabalala babu basatu basobodde kubanga betulisizako bomu ne bafirawo. Naye President Museveni agamati buli muna Uganda joli oyino kumanya nti obera vigilant tusobola okulaba nti tulwanyisa bano abatuju kubanga embeera etuseewo mu ggwanga tulina okumanya tukolera wamu. Wabula President Museveni agamati bano abatuju bagenze okutulumba batusanze nga tuli ready agama tugenda kusobola okubanga tubakuba esawa zino tuli ready okusobola okulaba nti tulwanyisa bano abatuju agama twasobola okukuba rural twasobola okulwanyisa rural terrorism eyaliwo mu mwaka gwa 2007 mu bitundu bya Simuliki National Park era agamati bantu tugenda kusobola okulaba nti tubakubira ddala. President Museveni ekirala kyayogedde kwa agamati tulina okulaba nti tunyweza security mu entry points nga mu bus parks, obutale, churches n'ebifo ebirala bingi tusobola okulaba nti security tujinyweza tutekawo okuchekinga obumu obudetectinga bombs okulaba nti tunyweza security yegwanga kubanga esawa zino bana Uganda bali ku panic ya manyi ne President Museveni yabagumiza na bagamanti buli kimu kigenda kuba kitambula bulungi ne tulina kumanya nti tukolera wamu. Ebyo bye bigambo bya President Museveni byasobodde kubanga ayogera kwaba abatuju abasobodde kubanga balumba era yaziise mbizi agamba ezo mbizi ovayo tena wetulisiza ko bomu mu butufu President Museveni agamanti ezo mbizi zenyini naye bana Uganda mugume agamanti buli kimu kigenda kuba kitambula bulungi. Tova ako kumukutu The Buzz UG kwetu chali, amanya MC Morio UG, guatana wa kusubscribinga, onyigene kwa deka notification, osobolo kubango funa updates zona.